ngate waliyo n'ebirala ebiri mu ccupa nga nabyo mbyesunga kakati nendabanga bino bijja kunduyisa nembagamba munkomye wano nfune booda enyanguye egyo nenteke waliwo nalese emmotoka yange ngende mukinywa abataka batudde olowooza natuuka nakati sinywangako yadde kyekyakutuuka ku kabenje ekireeta omusaayi sikakasande osobola okukwata neweesala baba kabenje kubanga nayimirizaawo booda nenjirinya njijukira nayita ku laawundi ey'okumulaga awo nengenda nempita ku laawundi eri ng'ogenda kutuuka wakakande nempita ne ku yawansi naye awo tuba tugenda tutyawa wali okuba erive wannabbanja tuli abagamba mbu wannabbanja awo nga kugundi waliwo opposite lewofiisi zino empya eza nuubu kakati emmotoka pulimo neva eri bweti ng'eyingira ekkubo nejja yasibira ku mmotoka kwenyini ku pikipiki omwana watuuse ne tugwa kakati okugulu kwange ku pikipiki bagigwira bwe bati okugulu ne kuyingira mu mmotoka nekwata kwonna okuva eri okutuusa wano era bwe nkola kati yakukoze kasita mubiramu ja kubibalaga abantu kati bwe nkola kati yakukoze nekyanyambye ekyomukisa oba n'emikisa nemubizibu ofuniramu emikisa eggumba teryamenyese kuba nagenza okulya buli nga nkola bwe nti nga mmotoka ekyaliwo ekyagimiridde ampulira eggumba ligira ddamu nenga nti eggumba lyange ddamu nensooka nkuulinga naye nga simanyi nti kino ekiwaaseeko kakati ne bajja obulungi pikipiki omusajja eyavudde agivuga nga ayogera bubi takalirabekayo nemugaa musajja nyinza okusiikulira nakakyakyali wano ng'ayagala kutoloka nemugamba kati ngenda kusiikulira nakakya nemagamba banna ababooda mwena abali wano yenze Gerard Kiweewa omuyimbi bagibukiise ne bamugamba tova wano oyagala tuttira muyimbi waffe abantu bagala batuttira Ssaabanywi wona okontrolinga omwenge gw'eggwanga owulira otya kati kati nengende bantwala mu ddwaliro ab'eddwaliro basaziza n'obusazi awo ne bandeka ku ddwaliro erisaidi awo banzijanjabye bafuddeko nnyo baaba bakuba bantadde mu kantu ke batenteeka nga mubannange bataddeko ekigalo kino nga kaliko ka tivi kati tebateekayo nagenza okulya nga ŋŋenda bwe mpita mu ggulu bwe mpita mu nnyanja bwe mpita wansi obwongo butambula kumbe eno bandiko nagenza okuzza engulu nga bamaze okusonawo naye ne balwanya ennyo okulaba nga sisiina bulumi basenga mbadde bulumi n'obulumi bungi siyaddako zedda kuba nandiyinzeeko ebintu bibiri omutwe mukalu ebirowoozo eddagala n'obulumi naye kati kansabe Katonda ndabika ngenda kutereera